Kuli sayo nyo mukumura moko gwe ari ku Bukedde TV kuri program kitiwa cha Buganda era ngatufunulya enteekateeka ezikulembeddemu amatikira ga Ssaabasajja Kabaka agagenda kubeera okulu lw'okubiri lunonge nakuzomeza asatu mu lumu katweyongereyo nga tusinza wenyininyini ate wetu akomye weewaawo ebyokukwasa Ssaabasajja Kabaka twekobe ejjudde nabyo mu birabyo nzikiriza ate nkutwala butereevu emmengo kakeeka ku Buganda Royal Institute nga Ssaabasajja Kabaka bamukwasa ekizimbe maaso galikwoleka nga ekirabo kye eky'amatikira ag'omulundi ogwa 25 ng'aweereza Namulondo.
Bwato Ssaabasajja Kabaka bamukwasizza ekizimbe n'akiggulawo ng'era bwe bagamba nti ono alya n'oli alya yemmere egenda olumaze omukwasa ekizimbe ate naye bwatyo n'abakwasa bbaasi empya ttuku egenda okutambuzanga abaana. Kirwe nyo kabaka mulongo okubanji kumulembe yalagira abaana abobuwala n'abobulenzi batandika okusomesebwa ebirimu by'emikono ng'okuweesa okubajja okuluka n'emirimu emirala egikolebwa Ssaabasajja ekizimbe kabaka mulongo ky'otuwadde kituukana bulungi n'okwolesebwa kwa kabaka mulongo era nga ddala ebyo byeyali alumirira byetusomesa wano mutendekero muli bamukisa kubanga ebintu bingi ebikoleddwa olwajjubireewo naye kaakati kano kabonero kankukulana emyaka 10 okuva wano fe abali baawo nga tukomawo tujjukira jubireewo ya kabaka Mutebi ow'okubiri nga Ssenkulu Anthony Wamala bwe yatubuulidde kabaka mulondo eyavaako entebe kabaka kwatuula okuyitibwa Nnamulondo kabaka mumulaba atudde ku Nnamulondo olwajjajjaawo ono mulondo kubanga yazaalibwa omukazi ow'obutiko Nnamulondo era kojjaawe najja nti Oggunju n'abajjisa entebe kabaka mulondo kwe yatuula neweebwa erinnya lya nnyina Nnamulondo ekyo ab'empindi nabo bakitegedde babaye tebakimanyi amazina amaggunju gatandikira ku ye n'empisa ey'obuko okwewala sezaala okwewala nnyazaala yatandikira ku kabaka mulondo era nga mwami Wamala bw'atubuulidde kabaka mulondo yagala nnyo abaganda okukola emirimu gy'emikono okubajja okuluka emirimu gyonna egyo egy'emikono era wasiimye bulungi Ssaabasajja jjajjaawo eyatutandikira ebya vocational okumubbulamu ekizimbe ekijjukizo kino kitusanyusiza nnyo kubanga kijjayo bulungi ddala ebirowoozo amaanyi n'okwewaayo kwaffe ku nsonga y'ebyenjigiriza awamu ne ku nsonga z'abavubuka kubanga amazima gali nti mu byenjigiriza n'okuteekateeka obulungi abavubuka abaffe awo we watudde amaanyi g'obwakabaka waffe era twebaza abo bonna abeenyigidde mu nsonga ezo
Wachito kutuwade programu chitiwa cha Buganda hivitu inaburayo kutambude bulungi nyo. Na yengu kusubiza anti, kuna kuoruo kubiri, nina kuzomwezi asatu mulumu omwezi ogomu sambu. Saba sajaka waka agenda kubeda wano mulumidi emengo, ngajaguza amatikirage. Agomu nundi, agabili mwetanu. Mugamata kubukede TV, kutimu tukena kubeda nga tukukusako, ukumule kubukede TV, tovao.